Mwasuza mutia mujibali kejariro, mwibali nyo kubanga mugo vila ulikurugana lifestyle. Ze sali nasif, mkaka samuli bulungi nyo. Nanga alhamdulillah sina tabu. Mbala msako nechi ya msechi, chisinga vina salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kali, walu wabantu babiri, abafidi di mukabenje, elukunjiri kugudo, uluwe ntungamo. Ilanga banukade kabenje kataksi kosane pichi pichi. Songa ate ombaka Sseggirinya Muhammad bamuchusize komera ibamujje chigo kakati ali uzira ate ye ombaka mpuga ngono yakulira abaludo oluvuganya achali deko abaka bano mukomera jibali Alan Siwanya na kosate mpezi ne Muhammad Sseggirinya akabenja kagudde kuntunga moroti kanono kagudde kilometers ngatano zokutuka mu Lukunjiri town wa mu town ye Lukunjiri kucharo kihinga mu uyanja sabu kaunte abantu babiri okuli Godwin Byamuka Makosate Mpozi ne Ariho bebagenze maso nokubanga ati bakosebwa nokubanga omu avudde mbulamu bwenseno nga Godwin Byamuka maita sode kubanga asimatuka myaka 2 mu 2 abadde ku pichi pichi eranga ava kucharo Nyakahanga Kosate Mpozi Ariho myaka 2 musanvu nga adava kucharo echa Kitunguru bwe batyo bambi wanwadi batambulira ku pichi pichi wabula taxi ya Toyota Hiace UBF 13Z bwegenze maso nokubanga ate badde Toronto kemisinde miyinji nyo ngikirira nebanga omugoba wayo emulemi okubanga ekontrolinga nebanga brakes ziganye nebanga esaba de pichi bwetyo netomera abantu abadde bajibaddeko era bwe batyo embeera tetambudde bulungi lokusinzira ku mwogezi wa polisi mu kitundu kino ekyekigezi omukulu eri mate bwati akasize nte enjege eno bagamba nti baguddewo okunoonyereza oba file police oba baguddewo file okubanga tempozi banoonyereza ku nsonga eno n'okubanga tempozi abafudde abafuna enteekateeka nnungi egenda okubanga baziika oba okuba famire zaabwe babenga baziikibwa nga nvuddeyo eyo kitalo ekyabannaffe abavudde mu bulamu bw'ensi era bannaye twaviri Katonda yaffe na gye tudda era tusabe Katonda ate atuwe obulamu obulungi kosa n'okufa ennungi abantu abasinga basaba obulamu obulungi ne basaba nfa nnungi enfa ennungi teri nfa nnungi kuba okufa oba ofudde ne waliwo enfa etiisa era eyo gye tulina okuba nga tusaba Katonda gye tutaase okufa omuliro okufa ekiziro okufa amazzi okufa akisidenti n'ebirala ebiringa ebyo n'endwadde enkambwe bane waliwo okufa omuntu n'ofa n'ogamba mu afudde bulungi n'okwadde okufa tewoli bulungi bwako naye n'ogamba muti nti afudde bulungi so tusabe Katonda tuwe enfa ennungi tuleme kufa mu nfa etiisa kale eyo nga nvuddeyo Sseggirinya Muhammad ombaka wa Kawempe North Kosate Mpozi ne Alan Siwanya na ombaka we side zeri Makindye bwe batujukira nti bano bamiddwa bail omulundi omulala ne basobola okubanga baziddwayo mu nkomyo wabula ombaka Sseggirinya oluvannyuma lw'okuba nti ate bano baalaajanye nti balwadde beetaaga okufuna obujjanjabi bw'atyo basobodde okubanga bamujja ekigo ne bamutwala mu ddwaliro bamutute mu ddwaliro emulaga okufuna obujjanjabi olwo yajjiddwayo ate yaziddwa kigo yatwaliddwa wali eruzira gye bagenze maaso n'okubanga ate Mpozi bamusibira olwo nno ye munne Alan Siwanya na ne bamulekayo eri ekigo wabula olunaku olwaleero akulira oludda oluvuganya government oba lead of opposition mu parliament ya Uganda omukulu Mpuuga Honorable avuddeyo n'abanga akyayirako abakulu bano n'abanga ate Mpozi abako n'obubaka munnange bw'abatwalira kwosa ate Mpozi nabo obubaka bagenze maaso n'okubanga ate basindikira abantu baabwe naye nga si birungi kusaidi yaabwe munnange embeera yo eyekomera oba embeera y'obusibe tebangako nnungi n'omulundi n'ogumu era tewali agisabira muntu kubanga agibeeramu kale bisingawo tujja kubanga tubigabana mu mboozi zinaddako Ssega wa Mulishidi zanaabanga atuwa ate Mpozi nange kennyini enja kubeerawo okubanga tukwasaganya kino na kiri mu mbeera omubi endala nze Salina Sif akuume atakuumira mbeera mbaagaliza ebirungi emunjagaliza abanjagaliza ebibi atenze munayibaagaliza birungi. Assalamu alaikum.